okubeera mukyala wange wempasiza olwaleero. Nkuwasiza ng'ekigambo kya Mukama waffe bwe kigamba. Okubeeranga naawe okusooka leero mu bulungi ne mu bubi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulamu ne mu bulwadde, okwagalanga nja kukuumanga, nja kukusanyusanga okutuusa okufa bwe kulitwawukanya, nga Yesu bwe yalagira era nkulayiridde bwentyo. Yabo nabikwata ajja kusemberako wano asobole okubeera ng'atunuulidde amaawe gambe nti kufumbirwa gwe mwami wange Balaba. Okubeera omwami wange wenfumbiddwa ng'ekigambo kya Mukama waffe bwe kigamba. Okubeeranga naawe okusooka leero mu bulungi ne mu bubi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulamu ne mu bulwadde, nja kukwagalanga, nja kukuwuliranga, nja kukuumanga, nja kukusanyusanga okutuusa okufa we kulitwawukanya. Yesu nga bwe yalagira era nkulayiridde bwentyo. Kati nno gwe abadde agamba Edi nayo nja mutwala akuleseewo nno kasita ayogera ebigambo ebyo aba agenze. Benadi agenze bannaaye bampe empeta kasita empeta ziruma awo aba agenze. Agenda kusaba omusumba Ntaganda agenda kubeera ng'atuyambako kabatusaba okulule empeta mpya bannange zonna ziriko na